Senga Kwan, Manila Zimveo, wearing a job sort of graduated full of Motuk. Mazima. Aha. Alatin Saba, Engarezo, Yika, Okuvo, and Mazuma Kasuja. Narumati Zimara. A much of Chamoga Muchagara. Tata, you know, Fetulina Wangizua Asel. We were talker. Tabasirika Tata, and Daranga, everybody to Chileza. Kakati, the last you see later, Akarabukanga, Kandizumana Wange, Asoka Kalide, Asadic Pressure, Mukatundu Kanonga, the last Wija, Kalifarwanga, all the way from Mutambala, Oje, Oyanizumana Wange. Thank you.
amukumire zaddeye amen amukumire abana be amen ayino mulimu Allah subhanahu wa ta'ala amukumire amen ataina mulimu saba Allah subhanahu wa ta'ala amuwe amen olobunji bwokujja wano saba Allah subhanahu wa ta'ala abachara bonna abafumbo nga baina babawe na tabagala kubazzaako olobunji bwomukolo kuno Allah babele kuzibwako amen abachara ngasira bawo mujisi kubanga okuzibwako siteeka ata saba Allah subhanahu wa ta'ala abachara abazibwako Allah olobunji bwomukolo kuno babele nga batebekera ne babawe amen abami abaina abachara mchara omunga yakada Allah subhanahu wa ta'ala amongera wokubiri Allah amumuwe amen akram le dokita saba Allah subhanahu wa ta'ala abawu tebeke mu bufumbo bwabwe amen akram bachibacheta kicheta kisakuja ku dokita to muzako amen abere yekka amen dua eyo kuli muntu aina cha ajifunye muti amukuteko egena na sadaka ila njia kusabu mwongezu weyo ekyo chukuru njaba kutibadi mani mani mwe ya baseka baseka kono umuli mweyo wana kuli agami eti amina kuli tesa daka insha Allahu ta'ala mkaka sabu nungi sebo tata njeduwa jemba densuma ya abana sayi jenu mwongi kule mbela njesa daka insha Allahu ta'ala tuja kutambula mwongi ee nkola yange eduwe vena njesa daka mkula sadaka wa mwangu ye Nenda kiwe na chikaptano, jazwa kama ukhiri. Mama wange, mwanyi naze, wanukuma. Abashara. Sama Allah kongero umurunji. Abashara, mwena umudi. Abashara, mwena umudi. Amanya gange, nze nsuga Mustafa. Nkola ni Alihira Holdings. Era ndoza abantu abaziba tukubira. Bage ndola banga, nze ye njini. Webala mu video, ate nze gubala byekuchi. Kusaiti yawe. Abayo digesta chila visenti kati abantu bata nisho kukiriza nti kwe mulembo guliko. Chitofu. Kwa okusoo kera dara, omuna Uganda yali amanyi nti yabo boka abayina enzije mfunda. Kwa wetu zetu ogirako, nga dara vila dara nyumbe ili wano, na inga tetulina kawiyonji wetu jiteka. Kumunundi guno apartment season zila wikanga zina space nene nyonyonyo. Na hira naboba saze uko ze sankole eno. Ba saze uko ze sankole eno ransonga. Olw'ebirungi n'emisomo gye tuzze tukola ki tusomesa abantu. Tutundiye ekinnya emirundi guno engeri mukikozeemu. Leero ndaba mwawudde mu biri bibiri. Saate bulijjo tubaye tulaba nga bye batadde tanka eno wabbali kwe muteeka amayinja. Okay, biodigester n'eri entono kuba kati ndaba mwasemba otulambulako nga tukola entono y'abantu 40. Eno y'abantu 10 gye tuzze okukola olwaleero. So ekijikoyesa nti norusi twawudde lwansonga bantu 10 kitegeeza amazzi mangi. Olusi tovola abantu omuntu oli ankubira ne mugambo ogenda giteeka kuki ku nyumba ya kiyamaka, apartments, muzikiti, ekereziya. So oli wambulira ki kwagendo giteeka ne solo determining nga ngamba ontekeo ya bantu 10, ontekeo ya bantu 5, obatekeo ya bantu 4. So ko tulambulire ku migaso nanyini nyumba zino jagendo funa mu biodigest eno je mukolede kakati nanyini nyumba eno yesimye nnyo lwansonga nti eno biodigester ere migaso jayo ejigirimu jagendo funa ekisoka tagenda kera luna kwagambe nti banange si septic yajudde nti no ajali techimotoka ate chimujja ko sente ngorede yajizimba so biodigester tagenda kera ku machanti ejudde so na wenchi cho ogwo mugaso gwe gusinga kubanga eri gundi yaffe twagikolanga naye ate era still ngejja neyekulya lwansonga nti ebeera etuuka nejjula so etuuka ngaesigala ekulya wadde nga ate wagiteekamu sente eyo nyingi ekyokulala nti beauty ye egenda vayo eya compound nti no peva zigenda kuva eri engulu yonna gye mulengera paka eno amazzi era gagenda draininga gana agenkuba nga agenda mukala akali ebbala yawo nti no byute y'olujja egenda vayo bulungi nnyo njagala simbawo muddo kisoboka aha n'obwo yagala simbawo muddo ogwo kubanga kati singa owa kamera wafa akulaga nti no system ogira nti eri wansi futi bbiri kweno levo kutuimiridi aha wansi futi nga bbiri so omuddo kakube guine emirandira gitya guba gujjammira yes bannange tetukolera bagagga bokka ate era tetukolera
tetusijja baita bavu omuntu wa wansi omufuna mpola fenaje tugwa nange ndi mufuna mpola so sikolera bantu sina chikache ngama mbuno nonkolera baneno obula buli omu era buli omu ngaboze bwetukola ki bwetukwata kati Alhila Holdings Uganda Limited tusangibwa Kamocha Prince Charles Drive plot 45 Kamocha we wali offices zafe tuine namba za masimu esoka ya Airtel 07017 66992 ne ya MTN 07892242 30 abasinga batumanyira mu biodigester kuba wetuvude nyo mu kamera naye nga abakiranti baffe abapya n'abakadde bagenze bakitegeera nti no ne general construction yenna mwetuli.